Ani yali amanyi nti ndino nyashibaga ku interview. Zani na hit. Woi na hit kati. Ogamba otya? Ani clear kiganda changu. So kati yashibaga ina nayo secretary. Tuzibomologa kutoka kwa mangu boy bacho. Oita mu manager Ray, manager na kusindika wa secretary PZ. Oli de chindu wechi nyume no jori. Naye nasura nda naye anyway kai. Ejisoka first things first. Wagambi mu wavayo wavude yesterday. Abantu bagamba te chabade yesterday. Which is which? Chabade yesterday. Eguru chabade kate balo za navayo. Baga nti omaze bank. Oye. Tumtaja bada kula kuna Museveni ne government yenga mafuma una bile basis nga misao cha kula ni wafe. Bobby for president. Anaizo kuwa sentenze wa anaizo kuwa entezi. Mungina no praising. Bebuzo biti nchimunga bibiri. Chichi echa kusikiliza. What motivated you? Ule kulira kampu hili. Oje mu kampu hili. Definitely. Wabandeo injustice. Kusaidi eno. Atenge eno kampu eno. Enabi ensubi zebida wikako. Ebidi tanji. Katuso kile ku injustice eno. Kile ku injustice. Ngachi. Wena fune mele ya bala mdiyampa njiweba blogger. Abantu bange kyabayisa mu bikuba up to now nkyebuuza lwaki banyiigira okutuuka ku ekyo ne banvuma ne bankolokota so nga tebaali badde bampaana nti ono omusajja liida olaba agenda n'asaka emmere n'agireetera abantu banda bange omubi ondi muyeekera mbu ndalya ekikoba mbaddawo nga ne bwe mpaana Bobby neteeka postinga wana Bobby nga banvuma comment lukaaga eyo injustice emu weti eyo ekyali emu naye nga mpitirivu ate nga mbeera obudde butono tedaeta tofaayo nga tugira mu eyo injustice emu bwe bakuvuma bwe batyo Bobby Wine wamuwulizaako oba yakubirako kasimu nti musajja wange yasirikawo teyakubira yasirikawo teyankuteze ane bwatali nkubidde kuba ffe bya ffe Facebook yekimala injustice number 2 injustice number 2 abasajja ba iso bankwata tebantwala bambuzaho nga balina ebintu byabwe bambuza bibi banjagalamu bwe bamala okunsesema nga abantu ne famire bataddewo embeera abantu batandika okugamba benyininyini abaffe mbu neewamba ne bagana wali kantuke busaabala kyamazzi we wakomeyiwe nembitibwa mu lukiiko gagadde nembugizibwa abantu bange ne bandonininiamba nembagamba bannange nabadde kino kintu kyabadde kiri ku bulamu bwange lwaki mumulowooza mba neewambye ne byonaona kale nembikumira injustice zibadde nyingi nyonyonyi bwana kasoma kuba waliwo eyagambye tubadde tukulaba ng'oli nnyonyonyi n'ogenda ku tripu z'ennyonyi n'omukulu nga gw'oli ku ttaya wano batugamba omugaati ogulyawo okusemberera obusembereza omukulu olina okusola gwe bwe wamubeera okumpi tewasolayo tripu ze bakututemu zonna zonna n'olinya kanyonyi wuyo South Africa we walala UK yukate mwatu South Africa wokka naye nga ennyonyi ezo ebiseera ebisinga bali abantu abalere South Africa mbadde ntetenkanya mikwano gyange ne bansasulira if not nze ne neesasulira then kati nga Bobby Wine anyambako kufuna visa kuba ate nayo image ye n'empapula ze nenfuna visa naye nga tiketi biki biki naye kale credit n'enjimuwa nga fada okay now eno kiki kye baakusuubiza ekisooka kya byonna bansuubiza okumplimentinga idea yanga project yange gibayita the ghetto initiative whereby idea nagisambiramu aba people power ne bagibayinga ne bagamba tukwata bwe tutya obuyinza tutya giimplimentinga ne kati muzeyina ngamba nti bwe olina idea ennungi si kirungi kulinda gavumenti gyowagira kujja mu buyinza okubeera implemented so n'ogigamba gavumenti eriko negiimplimentinga gavumenti gyowagira bw'enajja ejja gisangawo ng'olinda implemented n'agamba kuba naffe aba NRM sife twa implementing amasanyalaze twagasangawo ne twongerezaako kugatambuza n'okugalongoosa kati president n'agamba nti idea ye eyo gibayinza negera kubeera implemented mu bwangu obw'ekitalo so bagenda giimplementinga yes Bobby Wine omuwulizaako okuva bino bina byabaddewo akusindikiddeko omuntu akubiddeko akoze eki sinnamuwuliza kyemanyi ekyasembyeyo nagobeddwa mu gurupu gyebayita enforcement ate ngeyo yesembayo so kati bwe baba nzije mu enforcement kitegeeza buli kimu kyawedde okay so you don't regret your decision I don't at all
kubanga okuyo decision no ndaba mazana ye miyaka mitivu enyale mwe rudenge njogereza nenga baba abantu banange akasenda makusina kaiti tukeme kwa kuno za mabita bya arwa ali baloza ndeso mwe baga asenda bange ndaka kaumbi kumeza ambalabye nako nene akaumbi tachisi za omganda wange katoloza kalimu chi bale bakagabate kalimu chintu nawe Nasi wakubaka umbi wakafu nanga toto gambye Kuma loe gana haka umbi eliwa Chenjagalo maka umbi kanena atibaga Tata mbade neravu Toso wala gaji wakana haka umbi okiriza initiative Initiative yeah. Wanche gendo kukula Egena chuso wala mbo antwe yaba jimplementings Na yaba sajabo ngaba gamatibe kubendo bo Abantu banji bavudde babasubize ebintu babiba wadde pakati bachabanja. Anti abantu won't you regret your decision? Abantu batwala project ya president nenga project. Olusi nakirizo bego bakona eze yangi. That is the exact thing president chabade yetaga. Rasonga yateka obilioni 10 mbasigabira abantu bo mugeto chabade yaza ghetto fund. Techakula rasonga sente za bimwa abantu basigala bakufuma. Katize bonda musambira mucho ne mulaga nti Chine change chendeze, solo pera implemented niweza bilioni, niweza masatu soka Ateno wachifunamu ya mama ya mwana ufu ya badenu ya akitabu ya yewe Kati, abasajja abadde badiringa nawe, katusogere kumchala wa Sara Joy Kati na yekwa kutade Bona na batade, kuti atayagala genda na ange chenda, zenda kutade Abagala ugenda na ange, mba ina maiti nifu South Africa, abagaga uwa naba South Africa, wana wabatade Abu bamba gitte, bamba kutade de simu, nebanga amba mwana wafe Oli above 18 mbukoi na cholenge de miaka jio mazeno msada diye minji mbukoi saze honti katu zero it's your decision we support you tetukina ya mbukoi zimu jenda tunabie ngabala ga namba ye yaba facebook followers ye kende ila kasuku nawe bine bintu obimanyi ebulona bloki nza bantu nge mkumi yezu sato bachitabu diyampe mbukoi katika Naze kula machuwa politics Sichafu ma sichawe mula sichangala kati ande mula Kuya wenda ande mula mulo Kati kualika kati ya fuma mulo Sote baku ane follow inze kukuma kukuma Banja kala njeni laka nipani mfe kanga mtima mwa Wewa ankebe lako Poste leda muda chikania Ili 1.6 Kati wala baku ane follow inze eji Tobi mani mwa namba sitozi mani Sajja mwe muli baku mwa Ha? Namba sitozi mani kasuku Echi ndu ochi maze Umutu nga da chikania Omera nayo following kangula kwa 4 minutes 1.6k Chitegeza kuebali eh zebenko ye ben blocking simu mwa eh naye mtuwe ku mugati banange superstar naye superstar ku mugati ya kana kubawa ebyana ati batu wadente zakapete 5 ngaziri gwako msaja na ngamba ati kuweza nguwa ko mundechi ya era katika suku nasikiza yo kasuku kezi ne ibula ebyana bya mwe biri Biga ibacho byansu nise tende kuno kwaka sigira banga ko. Biga inaba wanteza kumungu. Eteza macho. Anyway, wanteza kumungu. It's nice catching up with you Ashbag. I really wanted to know kumanya from you church kujeyo. Twaulide ko nalabye responder nga postinga omusajja abade taina katuwa. Nene ndoza tugwato baddofu nayo. Ekyo bali choweza kufuna yo kuleka erinya. Nerav kuba tebali na sente tebasoloza misoro tebayimba tebakola soka tsecho sichibanenyeza nenge kitufu ndi telichi era buli ali yeri akolera lavu na kusimwa teli akolera nti bamusasula teli akola nti chi okusinzira kugwe engule banajambala chiri walamuko yeah chiri walamuko si 2021 chiri walamuko si 2021 2021 Museveni achaya yagalwa sevo baba yeah uliyo musajja ina maite bwato yagala kumwagala to mutunula maso nego ga mutula mmoti ate gobi manyi wali adda sevo mkama wange nalia nani mkama wange ye mulisha kasiku yagala bamanyi mwali ali adda bakisendi bali ya mwali ya nesenyo bange yali ya bebe kulu yabatu wala ne mulia nenda sevo tatutwalanga
Okay, try and say it.